Abayizi, abazadde n'abasomesa e Kamuli bakuŋŋaanidde ku ssomero li Kakindu Primary School e Namasagali okujaguza olunaku lw'omwana w'omuddugavu. Bano basoose kuyisa bivvulu mu bitundu ebibeetoolodde. Oluvannyuma abagenyi ababadde bakuŋŋaanye basanyusiddwamu abayizi. Wano omulamuzi wa kkooti y'eddaala erisooka e Kamuli Aisha Nabukeera akalaatidde abazadde obuteesulubabba buvunaanyizibwa baabwe eri abaana. The basic necessities while in school. Bitabo, uniform, ngatto n'ebirala ng'abasomesa bye baba babitugambye. Bw'obiwa omwana kimwanguyira okonsentratinga n'asoma. Ono agamba embeera eno esindiikiriza abaana okwenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka. Cases za defilement ze tulina abaana abo ogenda okubabuuza lwaki bagenze mu kikolwa ekyo nabadde njagala ssente njagala ngatto imagine kati waliyo nabatugamba nti nabadde njagala ssimu. Ku ludda lw'abaana abawadde gaabuwa okumanya embeera y'abazadde baabwe baleme kubateeka ku nninga nga babasaba ebintu ebitali mu busobozi bwabwe. Abazadde baffe ebintu ebimu tebabisobola kubituwa, so beeramu eyo embeera omusunti nangambye hang in there, towaliriza n'oganze nyina okukifuna ate taata takimpadde oba maama takimpadde, si buli kimu nti ate olina okukifuna. Yaduumira poliisi e Kamuli Rebecca Ayeta abudde abazadde abakuumira abaana ewaka ne batabatwala ku ssomero nti balye kamanye. Abazadde abatatwala baana ku ssomero oba mwana muwala oba mwana mulenzi tujja kubakwata ate tubasibire ddala. Ekirungi group yonna mugirabye poliisi bwemala okukwata tujja informinga mukama waffe RDC bwe tumaliriza tulina we tubatwala ewa chief awa chief wali awo kati muba mugenda kuddukirawo. Ku ky'okukaaba obwavu nti bwe bubalemesa okutwala abaana ku ssomero akiyise kya butaliimu. Abangi abali wano twasomera mu masomero gano aga gavumenti mu UPE. So tekitegeeza nti omwana bw'asomera wano tafuuka muntu mulala omukulu. Nsuubira na bano bakama bange abali wano basomera mu UPE. Abayizi boogedde ku bibasoomooza omuli okubabinika emirimu egibalemesa okuteeka essira ku kusoma kwabwe. Ebindi banina baife ni baganda baife bafosingibwa banina baife bafosingibwa okubayira nga bakaali kwetuuka baganda baife abandi babakoba kujja kutema bikaado babakoba kujja kwaya. Ensonga ya school fees n'oluisi distance okuva yetuviire otuuka ku isomero mpanvu n'emirimo batuwa mingi waka bakoba ati oba sooka onaazeeku ebintu sooka okolekuku ebintu bintu ebimwe malodi abaana abandi badema n'otuuka ku isomero. Ku ludda lw'abasomesa kibooko ze babakuba bangi zibalemesezza okusoma. Twetaaga abasomesa baife okuba nga batulabulanga kino okoze kino kibi okuba ino tekirungi aye bwonkubamuku kwa katono ntegeera aye omwana bw'omukuba ino mala yasiruwala ate yanalirira. Omulamwa gw'ebijaguzo guno gubadde kano ke kaseera ku kusoma kwa bonna.